Yes, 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 ok, kugambe kakati tunalise mutandika ya mulembe nyo bakugambe subscribe, share, like, ne bakugambo nyigabo nyiziko kagambo subscribe. Romaliriza no nyiga kukade, ao chiva chwede, ogenda kuba wetu zako zinemezo mulembe kugambe mtawana mwerele tabunjerele. Oyagala hora, oyagala action movie, oyagala za mkwano, oyagala ze zigiriza, kugambe bino ogenda kuba bifuna Mbusega Film Production. Atebo maro kunyumira tuweko lila tima, toko lila bano tima, ikasi yali ingile koku mkwano guo, kunyazara o kumuganda o. Kugambe nebu wapa mungia umgata wano chikole na dalanyo. Akati bwa maliriza atena wogo bashi ya lingide nawe kuongere yoshi ya lingide umulano umugamba kwa echi ndu chechimu mugenda kuba mufuna sineme zo mulembe wano kubusega film production YouTube channel ensibu kwa ya masanyu habari ya bane chichi hato nani ambude bane ruani runo ogendo chuka aya choka ni indi Richard yenze dia sebo aine chile nze chimuagala demanyi Mani wano wali wabala watero kujane bantawanya eh. Nasanga Shakira original name zituli na ba stressebo. Omutima gwe chanza ada manyiro baze. Nsonyo kukanga sweet. Sigenderere kukanga sweet kamonde. Ebyo mukwano mba mukwe gambo obunyanya abo mukwano. Sweet kamonde. Oli bo bo mwagali nya ba sweet kamonde atego yagala yagala mu sweet kagaji. Bwe bati. Tule baba Joani. Kadi sokola bi. Joani bamuletedde bisumuluzo. Oroza byaki. Alina amalala omanyi waliwo emyaka egy'amalala mu bavubuka. Kati kiki obironzewa. Waliwo yabisudde bitwale ku lediyo. Bino si byakulonda. Saalonze bironde. Kati oba byaki. Kale ngenda te oba byaki. Birayika bya boda boda. Obadde onootera naye obuzeemu katini nnyo ddamu otebe kale toddamu ntegedde yaguze akapikipiki alaika oyinamu kamwanyi z'abala oba oyina kibs sitebye katindeka vanemu ebyo nze tebingasa sooka olowooze tubaddewo otya mu biseera ebyo mu maaso kati nno biveeko ebyo tonyiiga ate bwotyo bunyizi oba oganye okuteeba kale naye mbivuddeko naye ngenza okujja mbadde ngamba omperekereko omperekereko maama gyaliye ate kazende nako omanya abayaye babatuma amanya kazende nako omanya ye muzeeyi kuba ye wakusangira nako zeziramula mbadde ngamba oba wandimperekeddeku onsanga ngenda kuza bintu ate byamputa ensoda zijja kunyoka leka naawe oba tusooke byoza akambi bikeko abawala ku balenzi balaluka ekitooka nno kifa nfumba enviri za kutambula batova wakati eri kuzisumulula buli kimu akikekereza tulenga n'omala anyirira ava maka era nga ne kufulu yabula ku mwango kuno okujjako enziziko kadi n'otasanga muntu n'akweragirako mu kkubo tugende eno tebabba oba nabba bugiiko bamanyi emifaliso egiri mu nju gyassanja ng'atwala muwala bulijjo ayina senga wabeera eno nti gwe jangu ate ntuze wabani kadi soko olaba ekisumuluzo otandisa obuzannyo bo ojja ebisumuluzo byabanonera oba eddowooza bisumuluzo bya boda boda simanyi nalonze bironde bolooza byaki bye byakayumba kano omala ku nyumba gye basula waliwo eyakwazisa omukuumirewo ogambye kikulidde nakagulidde banange lindako olabika olimba mwana gwe sibanga nebase nga ndoota nenzuuka nga ndi mu kisubi ajiji ogenda oyingizaamu ebisumuluzo nga biggulawo oyinza oba ne munno nga laavu bulijjo ebadde ku thate laavu guledi ng'eri ku asatu eyo ono yalinyirawo 99 ku kikumi lengera laavu awunzi buli awunga awunga abawala bano awunga bwakwata ku bbeere eno bwa tereza katopu awunze kama katonda sinakkiriza mukwano alowooza Richard alimba
Tulimba Joan. Bituf. What? Uwa we sumera. Kandare. Tunurida. Kadida baby wandi kebira gani nyumba ya gudidwa manyagani. Ya. Wanangi mkwana. Kadinekari ya kadeka sigade ya kachenda muenda na agatao. Kadilavu gure delimu chikumu wa 20%. Enyumbe no si yange njiguli degwe. Osobola okuleta mama uni tata ubu ni mbeda wano. Bana ine yanze nyone yanze ge mkwano. Love. Love leta love. Mbuna chintu chama dene no kubuza. Nito gama nchinchilese mbubu. Ulila. Mbuna dene na kubuza. Omuwala abuuze sente gye yavudde. Omulenzi ono abadde abeera wa kitaawe. Nze bulijjo nkuba amagezi. Nze bulijjo njagala manya oba onjagala naye nga sente weri naye nga amawe ndi gimulaga ali nkyawa naye nga akandabe okiraba. Kakati mbadde njagala manya ndi osobola okugumira doodo sikuleeta mu nnyama ate kya ne ngamba kijanjalo ne weekyanga. Yobacho nimba. Bulijjo mpima magezi oli wakayima. Kati okugezi sokutunutunu. Kati kandabe love yo weri. Nengenda mu America. Nafunya akalimu waliwo abampangidde mikwano gyange abazungu. Tugenda fena. Agwo sigala. Ogenda kubeera wo benga enyo. Love tasalise buto. Ebintu ebyo. Nzire ne mchisisira chafe kwata agasumu lusoka. Tonsembera tonsemberera. Ye chance ozanya no mukazi atayinzo kwechanga ngeliso weli yeto lalilinga na muziga. Chintu chogamba cheche. Ovude kati oze ongulido obuyumba bwo onda gembo njagala omalon sule wo ogende mu za America zo. Bine binga. Sebo tonfula mudongo. Bon. Amazima. Bade kusawa. Amukakanya ambulira amazima banga dene nyunga tuli bavu nenga bwe tuli na tuli basanyufu lwaki otova nyuma olete ebintu nga bino okwawula mukwano gwa enyumba eze love baddewo nga tebalina kikumi lwaki essaawa eno akasente lwe kazze ate okuleeta omukwano okubanga baawukana ebintu bitalina kuba mulaavu kwe kugamba muno nti ŋŋenze naye ng'ebiseera ebisinga tuba n'ebyokuyiga bye tufuna ebintu bino bituuse mu bulamu bw'abantu bangi bungi ate nga kwega batono abayinza okukimanya era n'oweesanga nga n'omulala agudde mu nsobi y'emu katulengera omulenzi ono mukwagala ennyo omuwala amuwadde ennyumba naye ng'ate ebiseera ebisinga awali omuka tewabula muliro yatunze ettaka lya kitaawe kaliye taata nno baamutunze omwana gw'asinga okwagala ewaka yamutunze tamanyi. Omwana ate nyumba fisente aziguzeeko ennyumba awadde girlfriend kyokka wuno agamba agenda mu America era ne sente zennyini bwe bazimpadde kubanga nabaga ali wanamupoloota nga bw'agenda okukola bbanga sina kyenkulekedde era yakirabye nga tasobola kubaako kyatayinza kulekera muwala wabanga agenze kukola n'ekyamanyi ajja kuba muweereza akasente mpaka bw'anadda batandikirawo obufumbo bwabwe ng'akijjudde bulungi. John butera vumba ku motoka kasita talwayo sijja kulwayo myaka yange enaawo etaano sijja kulwayo nda kudda mangu yamusaba era namusuubiza nti ajja mwekuumira olaba nkwekuumidde mu bwavu ate wano wesisobole munnange nja kwekuumira siina gye nyinza kudda. Firimu tulaba no mase jukira tulengera bana Uganda batuuse kati mu firimu zino era nga jukira yakwatibwamu munaffe Taban Mayanja tugende maaso kyekyaddirira tubaako bye tuyiga mu bulamu obw'ensi kali munaffe Roni ye bwe bamugoba ewaka buloka zaagaana naayiiya n'afuna piki tegera ku stage awo bambi abeeko engeri gye yeebeezaawo naye naye ng'ate waabwe si be baali ababye ennyo abatiisa yaakayingira ku stage owaayo gamba ki nti byawaasiwaasi mwerere
Ndi wano sina batwale wa domu sabaze wa domulema. Batukwata nyo feno parking aneri. Buliomu wali wala biliomu wezi nenjuba. Gweno uwezi mimuafu ni deo stage. Nenga fetu wakaje wa customer nga tubasanga makubo. Nga teba ina stage. Haba kasoma tebala vika, tebala visoro simbamu wa bubu yondo. Kwe gambe mbela neyonge lukube nzibu. Nigwe kalo ina stage we simi mnae. Ye mkaka ya jintere deni tanka, full tanka. Speedy. Nye wiki ndirize chintu chendi mecho. Motokani. Tovu ganyata mna ito isa nyoro lunanka ni mayimu limuwa wa inendo goza. Mtipiche singa moro kemisinde. Haba na baba gatencha neguro. Olwa okusanga wa boda o wa boda muna amagezi nti wegendereze mu mvuga yo kale naye ngabwe ngabye kale huyo ngaye yongera yo ya mwada amagezi vuga mpola era wegendereze mu mvuga yo kadi omwami yali wa boda mu lunaku lwerumu tumulengera ina kiswaji asoddemu waliwo kwa ya gadize milagana ya lumundi jisimbula lumundi jisimbula aliwa najirimu lumundi jisimbula ya yanga na menya no muto sebo waboda ya funyate monokeno tunulida nsitu ino jiku atana ama gazi no kumanya no kwe gendeleze nyo ebintu byetulaba bize bitukambua mu bantu bangi bannange filimu zino tufuna kya kuyiga. Tugenda maso. Tulaba kina Uganda. No mercy. Tuba tulionga polisi eno. Hello. Hello. Zebaleka. Yep. Okola chinti ni mroka. E mroka zino izo. Fandalo baze kusi. Afande. Walu wabami ya baze kusi stage yao ni bansa wa boda ni banga msigale mroka abajia. Anojo eh. Eh. Kumbe o nataka endeleza fanya. Sasa we fungua boot. Bage ndo kubikula boot. Now officer you arrest. Hello, arrest this man first. Cause you have to go to the station. Moreover, come out. Come. Ata afande nkoze echi. Wali waba amuleke de motoka. Ni watu wala pichi pichi. Ulide mige jitali ikobu video. Bane nzendi waboda. Hey zengu. Zengu nyonyele. Come nyonyele. Teba mulide afande mumpala wali dabwele gwezangu genda kusonga huko sasa unaongea tatema huko ngwala otali abantu ti mpaka ku police mpaka ku police MC betula side put him down. Hello, sit down. Towa viatu ku police teba viatu ne MCP teba kyagalo yinzo tugo mu sirikali later atoba ne MCP ejinyirira emundu ziri wali kadi omwami ono musango kigoba muvunana wegenderezenga nyensi era nonyereze nyembere giye kutambulira ko mbulamu bwo olusobere mwegendereza. Buli muntu alina okuba omwegendereze ennyo mbulamu. Everyone has to be cautious. Weza nkuja. Kuja. Kuja potato la muntebe. Wajobera na mungona. Oli wano na mungona. Sebo. Oli muganda. Oli muganda. Waiko muganda. Sasa tapiga wewe. Waiko na muganda. Kale. Katimbulile muto kwa wajifumo. Afanda wasajja wazi ni wangamba katukulikiri ni moto kutuwe kupichio jama jatuko. Ulido abuzibu. Bade bagenda wachiseka statement. Nga bambade bate. Sajja square. Kubade kada ambade sati ni mpale nga bambade. Halo saa kumbi zebeza. Oyambade onyonyolo oti oyo. Afande wanekete mtu kanezi. Banga ambi ya nsigaze moro kabajja bagenda wachiseka gulo spare. Weka ye kwa sebe. Kadipeleka ye. We jangu. Kuze. Mlete huko. Songa. Wegendereze mbulamo wensi motambulida. Oyinzo kubodi na kamwanyiza wala kuotambulida. Nenga bulijo.
we gomba kuvuga mu osi omusajja nagaji sigaze mwe wiki mpaka ko soka webuze lwacha kuleke denene yatu araka tono musajja nibateka mu kadukuru tulengera jagenda Ismail afandi wali Muna embadde nyala tuogere mukatono mbeke engeri jonyonyonyola. Musajja tu. Bayise kopola jala bo musajja ono. Ebintu byatandikira waka ebisere bisinga ekyo muntu olina okukimanya mu bulamu. Kumbe kitabo yamala najja. nali manye cha kondo nera nga ayingirire kirala ne samanya nchali cha bubbi owulidde muzeyi kati aze kutasa muntu kyoyo tuzao au bamulese muzeyi azara arabe kumwa ulira omwana okuvala yatandibwe yazalibwa talina magezi yanemasi mutegera yasooka kute muva ninga agunako mawuya bya maji takomye kugamba atanaga seko kaga yodi ninga omwana omuzengu kula atandise okubba embuzi z'abamulirwana tumubuulirira alema luli bamusanga yebigika omwana bamusanga yebigi sente singa tebwali buzito bw'amaanyi yali agiwaludde Chemba saba emigo bagibadde jena mungere jiwe munana gano waino okuba gano chikuba kunswa azabu swaza ruva mu mana bamuzara wampima muzeyi muzeyi vai vai muzeyi nakaba dawano kunswa azabu swaza wano waino okuba badenze kakaso baba kunywezeza ata ogeza ne bakuta bwe ochinjukira muzeyi Ebisera ebisinga omuntu buli wabanga bagamba mbu yakoze ekintu oluusi tulina okwegendereza ennyo si bwe kibeera kiri yakanda kwegayirira kitaawe yeye kayinza omuyamba Bebuuza muzeeyi omwana n'omusajja n'akambalira omwana nga alinga gwatazaala Nabi komwana ono mubi nnyo. Agambye omwana mubi. Omusajja abadde anakwata mundu ya polisi akuba omwana. Kino kyabalaga omwana ono mubi. Mwana yava butonga bba. Akoze emisoli gy'abandi ku misiri abba fene mu byalo abba fene ku bamulirwana abba n'amasepiki oyo aba mubbi obubbi ne bukula yabbanga nnyo ebyuma y'ensonga lwaki yatemulanga sa mwana muzibu nnyo ono era lwadde lutalo lwamanyi omukwata mbu lubadde lutalo lwamanyi omukwata omwana tulina okwegendereza ennyo omwana oyo Tulino mukumira mukadukuru tubere mukambo nyo jari omwatu ino kambola we have to be very tough on that gentleman mwegendereze juzi omusajja agenda najira na abatodoka ko wano mwegendereze kakati abasirikale bazo kimanya omusajja go balina mukomera si wa muzanyo era balina okunonya engeri yonna esoboka babenga bamunyweza mwalali kakati tuddako ku bakulu b'ekyalo waliwo eyaleese omusango kwerosi nze omusajja anemeseza kintu kimuze nsibe naka ni mateneti ngaba ani gwasibya mu magomesi yaleese omusango wa kwerosi mbu omusajja amulondera engoye z'ayambala manyanga Era sino zaba ziba n'ebizibu
okutereza amaka gaba agawomogose natubule busimu kwa makago nawe nganga ngagomba wika ubuntu ntegege ulira chibi chichirunji eh chairman olabo ne da chairman musoka namwe mukire muri bantu bakulu eh kadi omuno yambala kanwe kanagamba esimanyo tambula bichi kati bye bichebyo zene ino kwesa nze ndi panu aino chimanya nze ndi pai oino kule musajja chayagalo bagambye gunda gomes musabe kitambalo ekibanga kikitaliwo ebisele bisinga amakabwe gatwega wangala n'obufumbo so sibi ya kuveri kulo kuba gobugoyo bwambalo ekiro atara bugunda misana gomwana obwala atambula ngolaga nga iwakula abantu ebisele bisinga tekiba kirungi baba kyali kwecho ne basanga muzeyi ye bali muzeyi eh tuli awo muli mtya mpa ku police veyo ku police omwana yagenze na nswazo omangi mwana ono Ronald Ronald dinga tuka kubabu byatuse kutemula bantu police ya mukute ne bakubolye migo ne ngaka ngenenda be munachi nezo tuka ne nsoberwa ne ngamba bamuongerere dala gwate muna si ensene fuli nsibu chichiba ne abana bakuziza bubi oba namujja namujja buto bwati nyino kuvira yafane mwanga kanda biro mwana ne ndo anaba mwa magezi mwana fuse chirara mwana tampesa chitibo mwana Chileseyo, nere, mirambo tena kana kuchukuba mukubi masasi, njoo chapa masasi. Abadde ana kuata mudi ya polisi achukuba masasi. Omwana we. Chairman, yovudola banga anta. Kale nonge. Tina birozo nze. Nze gora birozo byagenze. Mutweni na mukalu. Na bijana kunzi. Kati sima ina kuchakola. Bachi ozale chibi, achiwonge na yeme. Chiri chiri mulemi okuwongerera. Banani. Nemere. Che nkoze nchikoze. Kakanno. Nafu tusanze tunonya gwe era tubadde tuli eno tuli ku misonga ndala ne bagasooke tugire kuba ensonga yonkulu abaami bali abe abagula ewo ate babadde soko linde kiki ndekanamwe kungira anedda ffe tube tuleesa ebbaluwa etukakasa ovaawo ddi kuba okuvalewa bakuwa ssente bagamba olemeddewo kiki sigwe wasaini ngano nti Kapama wawe mfude kazoba kati amanyi agekisajja gamugwamu n'entumbe ne zimutema yatuulirawo bino byasibadde bibinjo sigano bino ebintu kale obabwe omwana yakuwunzizza yagenze n'akola ebikolo bino naye tolyaza amanyi abasajja bakuwa ssente zaabwe girobenga ogira abaze oluzimaliriza ogyotegatteko twagala tumanye ebintu tukugize tutyo oba tolina gy'olaga ffe tunonye tutwale ebintu byo onoobisanga ku poliisi abasajja abagula baagala kulaakulanya awo ate olemeddewo ssente waziri agwe kejjini n'ozimalawo bawe waabwe nze natundawo natundawo ddi bannange oinanogendaga muzeeyi akalambidde mubanga manzibye munzibye kyeyamaani kyeyamaani munzibye maama muntwiridde ettaka lyange mugamba nze nalitunda ogwo mukono emba nakusayininga kutunda ttaka bafojinga siginikya muzeeyi ensi yitawo nze munveeko sijja gendayo sijja bijjayo ebintu byange nandaba batya muzeeyi ku poliisi gyava ewaka nno bamugobyeyo siina kagenda ensi nga yakwefuulidde okusabula emiggo newe weekyusa emirundi emekayo tebulwa weekuba muzeeyi bakubye maggulu awo ne basooka bakubbamu ne kumpi awo ku matama ensi emuli bubi emuli obuswanyi kumukumu natunze ettaka ettaka nalitunze ddi nasooka ne muzeeyi najjukira kyana kino bizibu byonna byatandika okunzijira ekyana kyana kyena nali nakitega butezi kubanga omuntu n'olyoka obba dvd kiri mukomera yajjukira ng'alajana ebintu by'obubbi bizibu oli akayeegaana nga tanabba bwe kiba kituufu era aba mutuufu naye kiba kizibu nnyo okwawula ate ababbi be basinga okwekaza nyoko okuva lwe yafa mwana gwe enkulabirira mbonyebonye naawe kyosazeo kwe kunsasula obukyayi abantu bankazizaako nze nzaala ababbi omwana n'olyoka okula dvd ya mulirwana kunakanbubbi obwo simanyi obawabuyonka mumabeere ga nyoko nana kituga pakatebe muzeeyi
Biona biona abijukira. Ebi tu ebuka lambalo ya ba wewe watunda. Kakati? Bachiamba ni bachiya. Nesai ni iye kwe. Umuntu no signinga nuri center zaba yeye atu batuogeza ako. Hii? Utunza eto kidiza center zilidi. Oruva umusimani ba atu gida banka ka. Katonda muguru ono banaye katonda wangi kikikina kula yes bana mulese ku police e wakabatunze yo isingide dalu okubera anti no kingi jambo nile wese eno kati no tamanyi Richard Jali ndino nyo mwana wange mujje ku police siye yakoze kya manyo okusinga omwana kakati no Richard ya chimukoze bwamara chimanya nlicha daleka ya mutunze bulijo Richard ye onjoria ye mugezi bulijo ko bayita fara kumbe chalimpa katuba tulionga mzee akomye omanyi gara kulaba ku mwana wango yo bayita chimugamba luna uliriza omuntu yakava ne sawe munga age musibe mukube atako miyumba yala kulaba musibe Karino mzai ba mugobi. Mwana wangu. Ha wangambi gema kata ata genda. Naba densa aga nyoko ya kundekera atewe na kusuri. Dawa no muna inge. Mwana wangu kuziza. Singa abadde mama nande mukirizo kundaba. Na ya tegwe. Ndekambe de makaga ange. Sichari mwana wo. Chewanda zeni siri mwana ugenda. Gendo funaba bo. Zesiri mwana ugenda funaba no. Obo mwana nvude mkada ademu na inatuga mtu goko mzara sina chakura nzuno sina na jenda gaye na mjeo mulazewa wanova kubuza ukuli wake vikorobiru uropa wa yuma kadipolisi ismani zosu na ye kakani zetani seko yete geleza kitofu beno wala ikabumbiwa ina wizibu msaidia avute wano da chike mumbu omwana na mweganyi atenda chike mwa akomyewo tunulida bado wano bebu uzabuza wano ya sirikari hati wabawo mchanganyao abantu bano bambanga batu buza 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 tunulida ajafu ajafu